Atenderezebwe nga agulumizibwe nga aweebwe nga ekitiibwa, amawanga gonna gamusinze nga mu nnimi zaago. Weewaawo ssebo ow'ekitiibwa omulangira, weebale emirimu. Sooka oyimirire owubire ku bantu bakulabe. Tulina abantu bangi abali ku kitimba ekyo oluusi abatamanyi mulangira. Bassebo ne bannyabo, oyo ye mulangira atukyaziza wano e Bunaka. Njagala kwebaza kabona ow'eruweero eyasituka n'ojja okunnona. Mulangira, ne bw'otuula ssebo, yimirira owubireko ku bantu. Ate njagala kwebaza pulezidenti w'abasawo b'ekinansi abaatuli bumu, Jjajja Lutalo. Oyo yali musaale nnyo omulangira okuŋŋamba nti ekituufu olina okusinza nga 5 e Bunaka. Njagala kubaaniriza bajjajja mwenna abazze ku mukolo guno. Njagala mbaanirize bulungi gye mutudde. Mwebale kujja, mwebale okubeerawo mu buweereza buno obw'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Ssebo ow'ekitiibwa mulangira n'abantu abakkiriza abali wano, mugambye nti ekitundu kigambye mu ekitundu kigambye mu kitabo Muzaawula nti eno y'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono etwala omuntu mu buwangwa bwe nga Katonda bwe yamuteekateeka, era nga lyekkubo ettuufu erisobola okukutuusa nga Mukama Katonda bwe yakola ki, bwe yakuteekateeka. Enzikiriza eno, lwaki omuntu ojja musanga ga nti nze siri wa tondism naye ndi wa nzikiriza ya buwangwa na nnono, kyayogerako aba takikola ki, aba takimanyi. Njagala kubabuulira bassebo, ekigambo tonda, tonda yoyo yetonda yokka naki yekka. Ism kitegeeza enkola ze. Kyogamba mu buwangwa nennono, ebusoga tebalina bwe bakiyita, mwankole tebalina bwe bakiyita, e Dubai tebalina bwe bakiyita, e Bulaaya tebalina bwe bakiyita. Kakati tondism kitegeeza nga bw'owulira abakatuliki enzikiriza yaabwe bagiyita Judaism, abasiraamu enzikiriza yaabwe gwe towulira nga bagaa nti bamuzirimu, abakatuliki towulira bwe bagamba nti abawalabu oba bali abayindi, abayindu, towulira bwe bagaa nti Hinduism. Kakati tondism kigatta ensi yonna, mu Luganda ekiyitibwa obuwangwa naki nennono. Saagala oli ababuzebuze abo batondism, ate ffe tuli ba buwangwa na nnono. Kyeboogerako tebakikola ki, tebakimanyi. Omanyi bassebo ne banyabo, abakafiiri teri agenda kulwanyisa ng'ava mu kkanisa, kubanga oyo ow'ekkanisa aba takwagala, si kyekyo? Teri agenda kulwanyisa ng'ava mu muzikiti, kubanga ow'omuzikiti aba takwagala, aba takumanyi. Nange bwe njogera ku w'omuzikiti mwogerako ng'omukafiiri, naye nga bwanjogerako ng'omuki. Naye tuggiddwa abantu be twateekateeka mu buwangwa n'ennono, be twaleeta babeere abakulembeze, olw'omululu n'okugujubana kubaleetedde ebizibu ne kuleetera enzikiriza yaffe ebiki, ebizibu. Kakati mulangira, teri agenda kutawaanyanga mulokole. Aa, bw'olaba agenda okuleeta omutwe gw'omuntu awo, musamize wabuwangwa naki. Teri muntu agenda kutawaanyanga musiraamu. Era ffe situlina buzibu n'amadiini malala, kuba bali mu mizikiti gyabwe, bali mu ekereziya zaabwe. Obuzibu bwonna tukyabuyina n'abantu ba buwangwa naki, kubanga emitwe girimu virus. Ekyo nkyogeredde wano. Mbasaba basebo ne banyabo bannaluweero, kino kye kitundu ekisibukamu obwakatonda. Njagala kubategeeza bannamukono, bannaluweero, bannakyaggwe, bannayuganda, bannamasaka, mwawule enzikiriza ku busawo bw'ekinnansi. Kyemugamba nti abantu bonna abatudde wano basawo, bonna balagula, bonna bakkiririza mu buwangwa naki, naye nga si balaguzi, si ewaawo. Kakati abalaguzi mututabula lwaki? Olw'abalwadde bano ababiri abasatu, mubeere n'abalwadde bammwe, temutulekera obwakatonda bwaffe, si ewaawo? Twe abalwadde tubaleseeyo mu masabo, abo bajja kujja kujjanjabibwa baddeyo mu madiini gaabwe. Basebo ne banyabo, bwe ŋŋenda ensambya ne banteekako eccupa, manfuuse mukatuliki. Bwe ŋŋenda ekibuli ne bannongoosa, manfuuse musiraamu. Wano waliwo amalwaliro, waliwo n'essinzizo lye tugenda okukola ki? Eddwaliro lijjanjaba buli muntu, ne kalidinaali ajja kujja ayingire ewa Kawumpuli tumujjanjabe, naye mu ssinzizo lyaffe tajja kugenda. Weewaawo naffe tugenda mu malwaliro, badokita n'amadiini gaabwe, bafaaza nga badokita ne batujjanjaba, naye bwodda engulu n'omugaa nti munaye faaza, nze ndi wa buwangwa na nnono. Wabula bo kye bakola batuteegerayo, ne bw'oba mulwadde ng'omutwe gukuluma, ne bw'oba ogenda kufa, bakulina ne bagaa nti tokimanyi nti weyokaana n'omugaa jjajja lyasigala ku ndagamuntu, naye nze Jjumba Lubowa aligaweza. Aa, kkiriza ab'enzikiza b'obuwangwa n'ennono nga bataliiwo wano, kkiriza tukuwe amavannyuma. Batulumba ne mu ddwaliro ne batuwa amaki. Bwe muba mulwadde mutuyite mu malwaliro tubawe amavannyuma. Bali bakafiiri. Ofa bulungi. Okusamira tikukuwonya kufa, okusamira tikukuwonya kulwala, okusamira tikukuwonya kubaako na kizibu. Bali bawulira babuuza, naye lwaki mmwe abasamize ate omusamize yafudde? Eh, wali ategeera okufa nga omusamize? Wamma jjajja, tuliiko muzimu, waliwo omuzimu nga mulamu. Ffe tutegeera okufa. Okufa tteeka, kubanga ne gye tukongojja miki mizimu. Muleke okututiisatiisa okufa. Ojja kufa ogenda osisinkana omuliro. Izaaja abo kiriba nga kituuse nasulullahi, okusalawo kwa Katonda. Ogenda kulaba bokka mu ntaana. Ya Rabbi, omwana wa Mungu, ogenda kukka mu ntaana bakunyiga embiriizi, embiriizi ziyitiŋŋane, bagende bakubuuze nti mani rabbuka, owange gwe ani mulezi wo? Bagenda kubuuza nti madiinuka, owange gwe oli wa ddiini ki? Olina okuddamu nti ali musirimu ddiina. Omwana wa Katonda, kkiriza Mungu yatugamba ne Nabbi Muhammadi nti kkiriza, olina kubeera musiraamu. Stupid, stupid. Katonda yatutonda tatumanyi, yatutonda tatumanyi. Kyoga yali singa ali agala twogere Luwalabu, lwaki abyogera kayisaja abo kiriba nga kituuse? Lwaki tobyogera nga tobivunula? Eh? Kyoga Katonda yatonda abantu bonna boogere Lusiraamu, boogere Luwalabu. Tetuli bawalabu. Abawalabu nga tebawasa baana baffe. Bassebo ne banyabo, Swahaba Kasumba bwe yategedde ennono ye, n'ategeera lubaale we, n'ategeera emisamba gye, yadduse mu bisiraani ebyo. Sooka oyimirire owulire ku bantu. Yadduseeyo era n'atandikirawo okuweereza, n'atandikirawo okukola ki? Okuweereza, kubanga yali avuddeyo nga kabona, yabadde atambuza ddalasa, yabadde atambuza ddaawa, kati wakufuuwako nfuufu. Wamma buuza ku bantu bano mu sipiiki yange, babuuze katono. Oyogerera mu yange, okyasobola okwogera mu ya mufuti? Yogerera mu yange. Agulumizibwenga, atendezebwenga, aw'ekitiibwa amawanga gonna gamwasinze nga mu nnimi zaago. Weewaawo nze Saalongo Saalongo Kasumba Lubowa Bamweyana. Muliddemu bulungi, Saalongo Kasumba Lubowa Bamweyana. Eh, ate kambanyonnyole, ajja kugamba yafuuse dda Saalongo, yazadde abalongo. Ah, Lubowa liriwo ku lwa Jembe, ku lwa Mayembe muduumizi. Kati nze ng'omuyimbi ate baŋŋambye nti omwoyo gw'omunaana ye Bamweyana. Kakati Bamweyana kiriwo ku lw'obwongu, ku mwoyo ne ku misambwa, kuba baŋŋambye ensi bwe yatandika ffe twasangayo emisange gyemisambwa. Kati mu lwa Bamweyana gwe mu bw'omusambwa Bamweyana, mu bw'ejjembe Lubowa. Kati oyo aba alina bameka? Alina babiri, bamuyitaani? Kati nze Saalongo Kasumba Lubowa Bamweyana. Weewaawo. Ah, basebo ne banyabo, ali mu kusoma, ali mu kusoma. Bw'anaatuuka nga ah, abadde eri ng'agenda atambuza ddaawa, kati wano ali mu kukola ki? Tali mu kutambuza ddaawa, tali ku ddalasa, tali mu kuyigiriza. Ya Rabbi, njagala kubategeeza mmwe baseeka, bapasita mwenna gye muli, mukomeewo eka. Njagala kugamba nti abadde Jjumba Lubowa Aligaweesa akyusiza enjigiriza y'abannaddiini. Ndabye faaza olwaleero naga nti nze okufuna ekifundikwa kino baneekulwa emizimu gy'abajjajja baffe. Ate ffe tuli balongo kubanga tuzaalibwa tuliko placenta, ekitanyi oba gwe bayita kanaki. Interview eyo mugirabe, nina abali ku mukutu gw'enzikiriza ngitaddeko. N'aga nti era kakati bwe mujja wano essanje, nze nina amafumu abiri, erya munsenyole gundi n'eryange, era bwonnumba nkufumita. Si yakufumita, guli omuzimu ogumutuddeko. Kakati bannaddiini mwekyusiza enjigiriza, mukyayongera okukikyusa, mujja kusamira ebikereziya, tugenda kubisamiriramu, kubanga ababaddeyo nga batukuba, ababaddeyo nga batuleekaanira, batandise okukyusa eki enjigiriza. Abasumba bayambala ekutiya ku COVID. Ekutiya yaani? Otegedde? Bwe bamala okujambala ne batakoma ku ekyo, ne bakwata emiggo. Kati olwaleero baseeka babadde bajja bookya amasabo. Jajja, bayokyako eryebunaka wano, bayokyako abalongo bawano. Abalongo be basalira ku TikTok babajjawa? Babajjawa? Bagenda ne bagula ebibugo mu owino ne beesibira ne bategeka ensimbi eŋŋanda ne bagamba tusalasala abalongo. Bwe baba basalasala abalongo, lwaki tebatulaga bannannyinibo? Bwe baba bakoona amasabo, lwaki tebatulaga abadde alisamiriramu nti oyo omwana wa mulangira ebunaka ye yamusamiza, yawaddeyo amayembe mu muzikiti? Ffe situseruwalangako, teri muddugavu awaayo mayembe ge, taliiwo. Teriyo muddugavu awaayo balongo be, teriyo muddugavu awaayo misambwa gye. Kakati njagala kubategeeza, baseeka twababuuse. Kasumba bwe yakyuse gubadde muzimu ogwogedde wano mu kamera. Kakati nammwe abava mu masabo ne bajja mu mizikiti, please muleke kuboogerera, mubaleke bayimire bagaye mbadde nsamirira ku kyalo Bunaka nga kwe kuli amasabo gange, kati nkyuse. Baseeka bwe munaaba ekyo temunnakikola, muli ku 0.0 yiko 0. Twabavubyeko ekyennyanja ekinene mu mwaka guno. Kakati tuleeta bamufuti, bamufuti bagenda kujja mu nzikiriza. Basebo ne banyabo, bajjajja, mbwe kambabuulire, ffe tuli joking subject, tumukiddamu. Era mulangira abantu abaagala okufuula joking subject, bagambe mugende ejjumba gyali. Njagala kuwa ekyokulabirako, jjajja. Singa ofa wano n'otuuka okuterekebwa, bwe sijja wano, omulambo gwo gugenda bulungi. Bwe mbulya ku bantu abali mu Uganda ayinza okuyimira ku mulambo gwo ne gunyuma nga Jjumba Lubowa aligaweza wali. Kakati abantu baleke kubabuzaabuza. Mwe abasawo b'ekinansi abanoonya ebitole by'emmere, mugende mu busawo bw'ekinansi n'ebibiina byammwe, muve mu nzikiriza yaffe ey'obuwangwa n'ennono, mutuleke, kubanga jjajja ffe tumanyi gye twava. Ffe titwekuluntaza, ffe sitwagala kamera, ffe sitwagala bitiibwa. Ffe tutegeera nti mulangira kabona wa kitiibwa, agenda kuziikwa mu nnyumba. Tetumanya emikolo egimukolwako n'abaana be baddemu basikire omuzimu ogwo. Ebya certificate bikoma wano, just tibirina na program, tibirina. Munkwasa bulungi? Kakati ekituufu, abakulembeze b'abasawo b'ekinnansi, mukole obusawo bwammwe obwaki obw'ekinnansi, naffe mutulekere enzikiriza yaffe. Mutulaba ne bwe twambala, mutulaba ne bwe tufaanana. Mutulekere enzikiriza yaffe, muleke kuzannya na nzikiriza yaffe. Wabula osobola okubeera mukulembeze ng'oli mukkiriza n'ogamba nti nze ndi wansi wa Ssaabakabona Jjumba Lubowa Aligaweesa, bw'oba tonjagala, masinzizo gaveemu, togazannyiramu, ogenda mu masabo go. Kati ate ekizibu kyamasabo, owali amasabo era we wali n'amasinzizo. Kati ekituufu, munneetaaga, ekitebe kiri Mukono, mukirowooza gye kiri, era ye wali ofiisi y'obusawo bw'ekinnansi entongole, era ye wali ne ofiisi z'enzikiriza entongole. Muleke kutwagala tusinkane ku mikolo nga waggulu situkkaanya. Musooke mujje tutuule tukkaanye, tulyoke tusisinkane mu bakkiriza baffe. Bwe tuba situkkaanyiza, mubeere mu bammwe, naffe tubeere mu baffe. Simple, kiki ekyo? Simple. Simple nnyo. Bantu ba Katonda, bweza, kubanga nakyo ab'ebunaka kibadde kibatagaza. Lwaki nzija nkwata omuzindaalo ebunaka ate nga waliwo kasumba atanjagala? Nze atanjagala mba sikwagala. Tetumanyi gye tuvudde n'ensonga eno. Twakwata obukulembeze ne tububawa, ne tukkiriza mubeere bakulembeze mu kitundu kiri, naffe tubeere mu bakulembeze. Naye omululu, omululu, ate mu mwaka guno nkomawo mu full swing. Bwe mutekereza ngenda kubaatula amannya. Omululu, kubanga mu nzikiriza yaffe jajja wano tutundawo certificate. Enzikiriza yaffe ya bwereere. Mulangira yeeteereddemu akasente ke n'akola byonna. Bassebo ne bannyabo, ekiseera kituuse. Jajja, nyweza ejjembe lyo, nyweza omusambwa gwo, oyo ye malayika wo. Muleke kugattika baana ba buwala bano ne mubakwata n'obawasanga 10 nga newaabwe tomanyiiyo, n'obawasa mugeto n'obateekaawo ne mubazaalamu abaana. Abakyala abo ne babeera nga balina okunyigirizibwa, nga balina obulumi. Mubakwasiza bonna mubapanzaawo, balinga embwa. Muleke kuzanyisa baana ba Uganda. Mbasaba mubeere ba nsonga, mwe abavubuka abato. Mbasaba mubeere ba mazima, mubeere ba bwenkanya. Ekkubo erigenda mu ggulu funda. Kituufu nnyo. Kiba kiri ekkubo erigenda mu ggulu. Funda nnyo bweyiti. Kyekifo ekizaala omwana eky'omukyala. Okifukamiramu otya? Lekerawo, nze sifukamirira mukyala. Osobola okubeera naye ng'oyimiridde. Oyige okufukamirira ku bannaalongo bammwe. Bali ba Katonda bweza. Njagala kubabuulira nti Mulangira bwe yategese okusinza kuno, bwe yategese okweteekateeka kuno, nina okujja mbabuulire. Mbabuulire abaami babawe ekitiibwa. Ensi eno tugiyita nnyaffe Uganda, situgiyita kitaffe Uganda. Ensi ya mukyala. Mwali mulabyeko omukyala gwe bakolako, omukyala nga bamuga nti tukolako DNA okumanya nti ono mwana wo? Omukyala bamukolako DNA eriwa? Kubanga yagaba omwana. Olwomanyi nti Mulangira omukyala yakuwa omwana, omukyala yazaala, omukyala yabbulula ekika kino. Atali mulungi agende, oleete yakuwulirira mutusibe ebbona. Bantu ba Katonda bweza. Atali mulungi agende, aleete oyo amuwuliriramu, tumusibe ebbona. Bantu ba Katonda bweza. Tayinza kubeera na mukyala nga tagenda mu ssabo lyo, tikisoboka. Ani aweereza jjajja? Toyinza kubeera na mukyala nga tasisinkana bazzukulu. Naye nammwe abakyala, bwe tubasinkanya bazzukulu baffe, olw'okuba tuli busy, ate bazzukulu baffe mwagala bafuula babbammwe, ekitali ki kituufu. Bwe tubasinkanya abazzukulu, ngoga nti omulangira nze mutegeerera, era bw'aba tali, bwe mba siriiwo tasobola. Nze najja n'omusamba guno, bamweyana pulizigana masabo tiwagasangawo. Wajja n'omusamba, bamweyana otya? Njagala bawa ekyokulabirako. Nze mu 2008 nakola embaga, nagikolera wano Kitala nga ntambulidde mu nnyonyi. 2008 mu mwezi gwokubiri, ngenda kuza omwezi 4. Mu 2019 naddamu nenkola embaga nga ntambudde n'ambalaasi, nga tugenda ku lusozi Walusi, era nengattibwa ne Ssenga Kulannama. Kati gwe omuwumba tuutu oyimirira otya noga omanyi Ssaabakabona oyo yali mwavu bwe yawasa omukazi omugagga? 2008 ani yagipangisa? Yali ani? Bassebo ne banyabo, nze Kulannama yansanga ndi mukazi mugagga. Mulekerawo, ndi musajja mugagga, mulekerawo okundiirako emmwanyi. Babuulire, babuulire muzeeyo, babuulire, babuulire. Bantu ba Katonda bweza. Babuulire. Teriyo mukazi asinga musajja, taliiwo. Era abakyala okubawa obukulembeze bw'abasawo b'ekinnansi, bakulemberanga nga emabega waabwe waliyo abaki? Abasajja. Tebakomye okwejjako abasajja nga bano bamulangira bagudde. Muzeeyi, webale nnyo kigambo. Bantu ba Katonda bweza. Tebakomye okwejjako ffe abasajja, bagudde. Teri mukyala ayinza kukulembera bantu nga emabega we teriyo baki? Basajja. Bantu ba Katonda bweza. Ate wabeerayo abasajja ab'amaanyi, abo abakutte eddamula. Era olaba bwe nayimirira neŋŋamba nti asenga Kulanama, ekintu kino ffe katukulembere enzikiriza, kitundu kino ekyabasawo tukiwe gundi, munkwasa bulungi, tuyimirire naye, tusobole okuba nga tuyimiridde naye, tusobole okuba nga tuweereza naye, tukole naye. Bwe yalaba nga gomesi nnene n'ebiwuzi binene, n'atuleka ne tudda emabega. Kigudde kati, amasannyalaze baagala gafunira wa Mulangira. Sisobola, sisobola. Bantu ba Katonda bweza. Wabula bwe gaba gabaweddeko, mujje ku ofiisi. Tupange omuzannyo omupya tusobole okutwala obuwangwa bwaffe wa si kusisinkana ku mikolo. Ku mikolo sijja basisinkana, era mulangira singa ntuuse awo nga bwe bali wano ng'era nzirayo. Saagala kulimba bantu bano nga nzirayo, kubanga lwaki otuula nange nga tonjagala? Nze jjajja ntudde nammwe kubanga mbakola ki? Baagala. Era ndi comfortable mulangira, ondaba ngenda kulya, ngenda kulya. Abantu bali wano basaaga. Kino kyoto kya jjajja Ddungu. Kaakati bwe tujja wano nga tulya ne ku nnyama, kubanga ffe tuli basamize. Omuliro lya. Lya, ngenda kuteekamu omuliro. Nga tweyagala kubanga ffe tuli basamize. Leta omuliro. Ffe tukola tulya. Muve ku biri mwe be mulinda ensaniya, ffe tukola tulya kubanga jjajja atuwa. Sorry, sorry, sorry. Sorry, no sorry. Bantu bakatonda bweza munagamba nti Ssaabakabona teyaliddeko nammwe. Mwera mmwe mugiridde, kati eyo yange nange ngitandiseeko. Eno yange olabye. Neno Naalongo, mpa amazzi. Musajja nyumidde bannange. Obaddamu nninda kanyweko, kubanga omusamize bw'agenda mu kiggwa ateekwa okulya. Olugendo enjala tirukola ki, naye n'otuuka n'okwewala amazzi gamulangira kubanga yaganyweddeko kuba takwagala, n'otuuka n'okwewala ennyama yamulangira kubanga watuddewo omuntu gw'otayagala. Nze jjajja tompitanga ku muntu atanjagala, era osookanga kubuuza. Nze atanjagala mba simwagala. N'oluyimba naluyimbye, baluyita Jumba Super Power. Nze atanjagala mba sikola ki? Mukwano gwange sente. Simwagala. Mukwano gwange sente. Sina mukwano. Anjagala oyo gwe mba nkola ki? Gweoyagala. Ate nze sikweka nti wabaddewo omuntu asobola okumpita oluwero nga simulangira. Tekisoboka. Ogenda kumpaaki buli kimu Webale nkirina. nnyo oyogedde. Tekisoboka. Naye mulangira ono mukwano gwange okuva wansi w'omutima gwange, era omusajja ono yatuweereza emiliyoni ya ssente nga yakuleeta Tondism Face Choir, ne mbaga nti nze nja kwereeta. Tewagituwa mulangira, naga nti nemuga nze nja kwereeta, naye pakira kwaya. Omusajja n'atuuka okuteekamu akakadde ng'olowooza takwagala. Bantu bakatonda bweza, kakati godde ku mukolo gwo ogwonoone. Abantu batuuka ne ku mukolo ne baguvaako, ne bakola ki? Ne baguvaako. Waliwo omukulembeze abadde wano nga sinze namulonda waali. Kale nno basebo ne banyabo, mbasaba tunyweze essinzizo lino. Baaba lutalo, nkusaba tusimbe mulangira amere aloke. Sigenda kuddamu kuva wano. Buli woononjagalira ngenda kujja. Bajjajja abali eyo abava mu mulangira, saagala mwekubagize. Bwena bwoba olina essabo limu, Jumba tiyeekuluntaza. Ngenda kujja, ngenda kujja. Era toddawo neweeralikirya mwe ekika kyangoba munange, nze ekika kyagenda. Aa, ngenda kujja. Era singa kulanama, singa tabadde mulwadde, era singa aliriddawa, singa ali wano. Kale no basebo ne banyabo, njagala okubategeeza nti obwo bwe buwangwa n'ennono. Tulina okukulembeza obuwangwa bwaffe, tulina okukulembeza ennono zaffe, tulina okweyagala. Ennono zaffe teziyinza kubulamu masabo gano, ennono zaffe tezisobola kubulamu bwakabaka, ennono zaffe tezisobola kubulamu kwagala Ssaabasajja Kabaka. Temuyinza kubulamu maama Nakayima, temusobola kubulamu maama Nabinene, temusobola kubulamu jjajja Kawumpuli. Ennono zaffe tezisobola kubulamu jjajja Mukasa. Ennono zaffe tezisobola kubulamu mizimu, misambwa, balongo n'amayembe. Ffe twetegeera. Kyekyo. Ezo ze nnono zaffe. Kale nno basebo ne banyabo, mbasaba nga tunonoza ennono zaffe nga tuyingidde omwaka. Obadde tolina mulimu naye ng'oli wano ewamulangira, kulayirira ogenda gufuna. Tugenda kuteekako endiga, tugenda kuteekako endiga. Obadde tolina kasente ng'owulira ebintu biganye, obadde tolina bufumbo, omwana yabula, ng'oli wano ewamulangira, tugenda kuteekako endiga. Bigenda kulabika, bigenda kulabika. Basebo naki ne bannyabo, obadde wasaba naye nga lubaalewo yagaana okutereera, emisambwa gyo gyagaana okutereera, amayembe go gagaana okutereera, wakola ebintu byalema, ebintu tibiri bulungi, oyuugayuuga, tugenda kuteekako ki? Endiga. Ebintu bigenda kutereera. Tannatuuka omugabe nti bagenda kusabira endiga. Munnange, jangu ku kyoto kya jjajja kino, kubanga endiga eno ye ndiga bigwo. Endiga ye saddaaka eyateekebwawo ne bayita Yesu Kristu nti mwana gwaki? Gwa ndiga. Lwaki tebamuyita mwana gwa nte? Endiga esinga ente obunene. Bamuyita mwana gwaki? Gwa ndiga. Era ne baga nti kano ke kaliga ka Katonda akajjawo ebibi byaki? Byensi. Si bwe boogera? Boogerako kwogera akaliga ka Katonda, ate baleeta ŋŋano. Banaye, noga nti abantu bano bali ku ki? Akaliga ka Katonda, ate baleeta ki? Ŋŋano. Akaliga ka Katonda ffe tukaleeta, ke kajjawo ebibi bya nsi. Era njagala bategeeza mmwe abasamize, ffe situlya ndiga. Okulya endiga kyekireese okusaddaaka abantu, kyekireese obuwanga bw'abantu buteeka mu masabo. Endiga kyekisolo kyokka ekitweyimirira. Abasamize situlya njiibwa. Enjiibwa bw'ogigatta n'endiga n'obissa ku kyoto, obviously essaawa etuukirawo ew'omutonzi. Era Jjumba, singa oba olina omusango ne bakuteerako endiga, tobola bwe twagiteerako Kasimu ng'ate tutaddeko mbusaamusaamu, akola buddu, ali mu kunaaza bawalabu ekibuli, yavaayo takyali seeka, ali mu kiyumba, twamuteerako ndiga. Basebe ne banyabo, Seeka Umaru bwe yatuvuma n'akati gwe Jjumba, tetuli basiraamu, kyokka ng'asamira abantu abalagula, tetuli basiraamu, ya Rabbi, ebyo ebyemisamba tebiriiyo, ebibugo byejjumba tebiriiyo. Seeka Umaru enansana abiwulira, aliriddawa? Aliriddawa? Basebo ne banyabo, okuta Seeka Umaru mpozi nga tusinzidde wano nemuteerako endiga. Bwemuba mwagala okiraba, nkikola, nsinziire wano ngambe nti jjajja Seeka Umaru bamute, olabe agira akola ki. Ate omusango agusaze mukyala, omukyala tasala bubi. Bantu ba Katonda, bweza, kubanga yali atuyitiriddeko. Kati njagala kubabuulira mmwe baseeka, njagala kubabuulira mmwe bafaatha, njagala kubabuulira mmwe bannabyanfuzi abatumanyira, ngenda kubakolimira nandiga kuba njirina, mutuveeko. Era njagala okumanya nga saaba oyagala olaba ebintu bwe bifaanana, wabeewo akulumba, gwetambula niigina nga bw'oyagala, kubanga obulamu bwo omutonzi yabuyina. Tambula nga bw'oyagala n'emizikiti giyiteko bakukwateko. Okwo kwe kugenda okuba emmanduso, tulyoke tukulogera abantu n'endiga eryo, olabe bwe biyiika endusu. Njagala kuwulira jjajja Mulangira, tobonaabonanga n'abantu. Jumba bwakutawanya nga kyowaaba kyamazima, teekako ki? Endiga, endiga. Ah, otegedde? Kakati bw'alina ekizibu ekikutawanya, ng'olina atwala ettaka lyo, olina eyatwala mukazi wo, naye nga ddala gwe w'amazima, tugenda ku ndiga. Tugenda ku ki? Tandika okuteekateeka emmeeme eyo, tugenda kussaako ndiga, olabe bwekola. Naye bw'olaba ng'ekukoledde, toddamu kuteeka ndiga mu ttama, tolya. Obwe bweyimirize bwaffe. Endiga bwe baba bagisala, tokaaba. Njagala babuulira, Lukya wano yatta abantu naga, era nze njagala ekifo kya Lwemwa, naabula. Gavumenti nemunoonya, nekola nebula. Nali naawe baba lutalo Empigi, nembaga nti bw'abala ennaku 7 nga tanadda wano, amasabo tugaggale. Abasawo bakankana ne bagamba gala liryo, gala liryo, kubanga buli asamira munange tiyeekakasa. Ndowooza nze nekakasa nze koba ne mulangira ono, gala liryo. Kati bwe tuggala, kati bw'atadda jjajja ne mubuuza, nabadde nkyogera, namaze kwebuuzaako, gwe teeka akabina ku ttaka olabe namuleeta oba saamuleeta. Ndiga teri makulu malala ki? Ndiga. Kati endiga gikozese ng'ogikozesa mazima. Era nga tuggulawo essinzizo lino, ndiga. Njagala kubabuuliramu abakulembeze abatuzanyirako, obudde butuuse tubateereko endiga. Ate munange tosobola giteekako neekola nga tolina ddamulo ono, kyekizibu. Nze ndi Ssaaba Kabona wa Mutonzi eyatuuzibwa mu lusozi Walusiisi, nempeebwa ddamulo ono, nenambula ebibuga by'omutonzi byonna nembimalayo, nenkola emikolo, nenteekebwateekebwa abagenzi. Era bw'otayimiragana, omanyi Ssaaba Kabona anti yali wakubeerako emyaka 5. Kale kati gwe mulangira wano ogenda kulagulirawo emyaka emeka? Ogimanyi? Ogenda kulagulirawo mpaka magombe n'omuzimu gwo bagukole ki? Bagusikire. Lwaki ongamba mbu Ssaabakabona bagenda kuddamu okunnonda? Nfudde. Mbadde ki? Nina kye mbadde sikyayigiriza. Tusobola okutuusa Ssaabasajja Kabaka omulala mpaka amala genda wa? Mukakkane Bassaabakabona, mweteeketeeke nfwe balyoke babalonde. Bwekiri kubanga ogenda kuddamu otuuza otya emyoyo? Sewamala mugenda kuddamu mumuyita ogwokubiri, mugenda kuddamu mukole mutya? Eyo noddamulamu mugenda munzijako ku mpaka. Kakati bassebo ne bannyabo, nze mukulembeze wanzikiriza eno. Natuuzibwa ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi gwa 5 omwaka 2017 mu Luweero. Wano twali Walusinsi, natambulira mu nnyonyi era nze naasudde ennyonyi ku lusozi olwo. Bali bakatonda bweza ne amawanga waliwo 37 ku mawanga 54 agakola olukalu lw'omwana w'omuki w'omuddugavu agakiikirwa gali 5 37. Mundabye Nigeria, mundabye South Africa, mundabye Rwanda, mundabye Nairobi, mundabye mpaka mundabye mu America, si bwe gubadde? Mundabye London. Buli lunaku siva ku nnyonyi. Mwe Bassaabakabona abatatuukangako na Nairobi, Ssaabakabona wansi yonna, mutambula ddi? Batambula ddi? Jajja tebatuukangako na ntebe, n'entebe tebakolanga ki? Naye olwokuba nze nina ddamula w'omutonzi, ddamula w'omutonzi antambuza ensi yonna. Kati mwe bakabona abato timulina byakubuulira bantu, timubirina ebyo. Mukwate omuzindalo mubibuulire abantu. Toli Ssaabakabona waffe nakati wuuno, wuuno ali mu Amerika. Oli Ssaabakabona w'ensi kati wuuno ali mu lubiri lwa Charles e Bungereza. Nze ngenze nkomyayo amaanyi gammwe. Mbadde Wales nga ndaba abaddugavu bonna bwe bateekeyo mu buwambe. Ndi mukomyawo misambwa gyammwe. Kati ndagewa gye munsindika? Mwagala ndagewa? Bantu ba Katonda, bweza bwe siikomewo kubyogera. Babadde babibagamba, wamma babadde tebabibagamba, wabula nga babalimba buki bulimbi. Mbadde ne Kabona Kibombo awo, ŋŋambye nti Ssaabakabona tulina omukolo omulala ogw'enzikiriza, situkulese bulesi ku mukolo. Ŋŋenze ku mukolo ogwo nemugaa, kale mugende mubunyisa ekigambo kyaki kyettonda Namugereka. Naye bassebo ne bannyabo, bw'oba ogenda okubunyisa ekigambo kyettonda Namugereka, beera wa mazima, beera wa nnono, kubanga Ssaabakabona tagenda kutuukayo. Omukulembeze gwe tulese wano, Kabona Mutebi, nga tumaze omukwasa essinzizo ne bakabona be n'abakkiriza, ffe situjja kubeerawo wano. Wabula ffe tuggulawo ne tusimba obuyinza bwa Ssewamala. Salisa okubalaba jjajja, mukulika ekkubo ne tusimba obuyinza bwa Ssewamala. Bwe bumala okunywera, jjajja Mutebi n'atambuza ensonga eyo. Nze sinzo lino nina gye nditwala, kyokka ngenda litwala libeere eryemukono lyebunaka n'ettaka lyebunaka n'aliddawo. Agenda kuba ng'akuuma ettaka lino. Nze Jjumba nina gye nditwala. Bantu ba Katonda, bweza. Kakati abasawo ekigenda babeezaawo, bajjajja ekigenda bakuuma n'abaana obutakayanira bifo bino, mugabeko ebifo, mubiweeko omutonzi awo. Era jjajja tolama ng'awalala aa komaze okuliraga essinzizo n'owagenda ennyumba yo mwogenda okubeera otulagawo. Gwolikuuma gwe muzimu omukulu, kubanga gwoli waddeyo n'abaana abakuvaamu bali babakabona, n'abazzukulu abakuvaamu bali babakabona, era balijja basikira ennono eriwa eno. Kakati mwe bajjajja, oba muziikibwa ku masinzizo gammwe, nga muziikibwa ku masabo gammwe, era kwe muteeka ennyumba zammwe, lwaki timuteekawo sinzizo? Tunaafukamirawo okubasabira, tunaayimirira mu ddiiro, tunaagenda wali wali ku mpagi ya Kawumpuli tumugambe nti omulangira, omulangira Mutebi mu nnyumba eyo tujja muyingizaamu ng'afudde. Eryo sinzizo tujja muteekamu, tujja muteekamu. Naye mu zino zonna talina mwayingira, naye mulimi akola ki? Ayingiramu nga mufu ne tumuteeka wali. Omulangira Mutebi tujja muziika mu mbugo. Kense bayakumuleeta oba afiiridde Mulago wa mwenna abakkiriza abaana bazadde mu lubaale, buli omu ajja n'olubugo. Nange Ssaabakabona ne tumusiba entuumo bweti. Ne tulyoka tumuteekamu muli, ne tumala omuteekawo, buli muzzukulu ajja wano asooka kutwala olubugo lwali n'abikka. Omuzimu gwa Mutebi ne gulinnya ne gugaa nti oyo ojjako olubugo luli olundiko ku mulundi ogw'omusanvu mumusibire ekifundikwa. Ekyo gy'emizimu emituukirivu ekigenda okukolerwa ensonga. Boogedde nnyo, babadde babyogedde ebyo. Bantu ba Katonda bweza. Kale nno bassebo ne bannyabo, kye mbasaba kitegeeza gwe jjajja w'abaana atudde eyo ng'olina ekisingo ku mutwe, jjajja w'abaana aliko amayembe, kino Mutebi kyali mu kukola ky'olina okukola ewuwo. Omuyite omugambe nti jjajja ku lubiri luno olaba nze banteeka wano, naye musinzizanga wano. Omuzzukulu yansikiranga era kwe ndituula, wabula omuzzukulu oyo ava mu mwana gundi. Omuzzukulu oyo mumalanga mukolako DNA, kubanga kati bamaama mutulimba ne mutuwa abaana batali misaayi gyaffe. Nakola DNA wano nga nina abaana 17, 3 nasanga si bange. Ninga olaba balimba Ssaabakabona ate ggwe. Bantu ba Katonda bweza 17, 3 si bange. Ate munnange buli mukazi yamutwalanga era amanyi ne gy'amutwala era baatuuka dda ne mubakitaabwe. Naye nga nze mpeerera. Otegedde bulungi. Kati DNA yeetaagisa jjajja. Yeetaagisa kakati omuzzukulu oli gw'okyasobola okulaba ennyo, naye alijja oluusi aliba talaba nga ggwe bw'okola ki? Bw'olaba. Ogaa nti omuzzukulu bamutuuma amannya gange naye basookanga ku DNA. Kitegeeza ojja balekerawo DNA eyo balabe nga bafaanana nga ggwe. Mwefeeko bajjajja, emisaayi egitali gyaffe gisaanyizaawo enzigya zaffe, kubanga ffe tuli ba buwangwa naki na nnono. DNA ya 400,000. 4. Kakati ate eyiyo naawe 400,000 gye 800,000. School fees wa mmeka? Mungi. Era gwe bw'olaba oyogera ku DNA omukyala n'atabuka, gwe mugambe nti maama abatali bange nno kati batwale mangu, naye oba si kyekyo katuleete dokita babakebere, abaana mubaalule. Bassebo ne bannyabo tufa, omwana buli wakusikira nga si wuwo, ekizibu oyingiza ekizibu kya myaka 100 mu luggya. 100. Kubanga lubaale agoba musaayi, lubaale agoba nnono. Enzigya z'abantu zisaanyeewo olw'okusikirwa abaana abatali baki baabwe. Tubula jjajja nze nabakwata bonna ku DNA bonna. Olwamala obbaalula obulira buno obusatu ne bugaana. Nenga nti muleete DNA. Nengenda na mu gavumenti abakika ne baleeta olutalo, abaana bano baffe baagenda okudda. Ng'ekyamazima si bange, tewaliwo Nantebe, tewaliwo. Byekugamba bya mwaka guwedde nga ndi Ssaabakabona ne Nannengo oyo asembayo waakulannama. Olaba nkebera abaakulannama ate ggwe. Ate ggwe. Ne mutwala ku DNA, mukoddomi wange n'ayimirira mukomukunja n'agamba nti, ha, bannyinaze ono baali batugambye tazaala. Omusajja ono singa asanga abaana nga si babe. Ekyali ewaka kibuuze Lutalo akikubuulire. Bassebo ne bajjabo bamaama saagala munyiige, buli gye mugaba emisaayi nga si waabwe, obuzibu butujjira. Obuzibu butujjira. Mwetegereze abaana, abaana gye mwabagaba babeere eyo. Musoobasooba, ne musoobasooba, ne mugenda mu bitooke, ne mugenda wa. Olubuto teruweza na ddakiika nga lugenda mu muntu. Wadde essaawa ne sekondi sitekola ki? Ate omwana tatondera ku mulala. Tasobola. Bantu ba Katonda bweza. Ate be baatwala baali banfaanana, naye nga ne jjajja yaŋŋamba. Ssaabakabona wammwe ababuulira ebintu ng'abiyiseemu. Ng'abikoze ki? Ng'abiyiseemu. Nina abaana be nzaala, muyimirire. Nga nze mbazaala. Bwe batunuulire feesi era ojja kubalaba, otunula ku maaso. Nze mbazaala. Baabo, olutalo lwali ku DNA kwabo b'olaba. Bonna baasimba Nakakongo ne nga muto bajja kukebera. Obalabye? Kaakati n'enziga zaabwe era bannaabwe baabatwala nga babadde nabo ku lusegere. Nze mbazaala. Kitegeeza bwe mbaga nti muzze abaana mu nzikiriza, kye mba nkola ki? Muweerere abaana bonna bali ku ssomero. Okitegedde bulungi? Bwe mbaga nti abaana mubagatte mubaleete bayimbe, si baabo? Nzize n'abange mutuule. Ndeseeko abo naye bali 17, kati nasigaza 14. 3 babakola ki? Babatwala. Kitegeeza byenjogerako mbikola ki? Abaana mbagamba abo nti alireeta omusajja nga tali mu nzikiriza ya bwongo nono ne wange tayingira. Ewange takola ki? Kitegeeza nti abakkiriza mutandike okweteekateeka, abawala batandise okukula. Nze owange sijja muwa omukafiiri, nja kumukuwa nkuwe n'omulimu ekikwatako kuba nanzikiriza kuba nze nina ssente kyokka. Bantu ba Katonda bweza. Naye kati bamale kusoma muwase nga balina ku diguri basobole okubayambako. Bantu ba Katonda bweza. Kati mulangira weerera abaana sente za lubaale zijje mu nsawo, abaana bagende ku ssomero bakole ki? Bwe baba bawummudde bajje mu nzikiriza baabo bwe baza okuyimbira. Kakati n'abagamba naye n'osanga omuntu naga nze kabona dda mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono, abaana batwale mukyuke. Sooka omubuuza ababo baliwa, ababo baliwa? Otugamba tukyuke, otugamba tulagule. Omukazi owuwo akeera mu ekereziya, omukazi akeera mu ekereziya nga wo jjajja goba yakwonoonera abaana. Bwe bwojja tukuwa omukkiriza, baabano bonna basibye obukaya. Gwe kyogamba bafumbo emisamba egisooka bajja gye bafumbiddwa. Omukazi agenda mu ekereziya goba, agenda mu muzikiti goba, kubanga yalina obudde obungi n'abaana bo. Otegedde? Yalina obudde obungi naki? Ebintu byakitammwe ebyo, ebintu byakitammwe bizibu. Era ndaba eyo gyabeera mu lubiri lwe, era abeera n'abakazi abalala. Ebintu byakitammwe ebyo, omwana akula bamutaddemu vayiraasi. Mukazi lagula naye n'abaana ng'olagula nabo, abaana bategeere ennono yaabwe, bategeere gyojja emmotoka. Sente bw'oba oziwaayo eza school fees zijje mu nsawo ya lubaale. Yita na lubaale yabanga nti tewalisomye, kitawo talina ssente, naye zange senkuwadde, genda okole ki? Nze mbayita ne batulaawo, lubaale n'abawa ku ssente. Era bwe mba sibayitidde lubaale tebamatira. Taata tuyitire lubaale, tugenda ku ssomero. Bannegayira n'okwegayirira kuba bawa kasente. Naawe bw'oba okola okitegedde bulungi, naawe bw'oba okola ki, obaga nti ekifo ky'ennyama kino kitaawe yabadde akikumme, naye kyange ddungu ddungu alumeko akimuwe. Ajja kukulaga nti omusamba guli gwatuwanga, naye buli wolinyako lubaale abaana nga babogole, mmwe mugendali genalinya bafumita. Abaana bakula ne lubaale tebamukola ki? Tebamwagala. Ekyo omuzungu kye yatukola, bassebo naki ne bannyabo. Ebigambo byali badde bingi, naye mukkirize olunaku luno olwaleero musituke nga tetunnakola bintu bingi, tugende tusooke tugulewo esinzizo lya Ssewamala, ne jjajja Ssewamala alabire ddala nti twazze. Kati bwe tumala okuggulawo tukomewo wano, era nja kukusaba mulangira endiga bagituleetere tugisabirire muli omwa jjajja. Kati tulyoke tukomewo wano tuwulire sipiiki ya mulangira n'ez'abantu abalala bonna. Nze nja kuva wano saa 12, ngenda bayimbiramu, ngenda kujjako ebyambalo bino tukube omuziki mpaka ku makya.